Wangi taata. Abaana abo. Ye mukulu. Omusajja tabalirwa nzaalo. Bwe kiri. Naye abo bonna baana bange. Wangi? Abo bonna baana bange. Banne mbakubireko mu ngalo ez'amaanyi. Owokubiri okuva eyo gy'oli. Ye taata. Owokubiri oyo. Ye mukulu. Oyo yala disi wa wano. Banne mukube mu ngalo ez'amaanyi taata oba otegeeza ki? Wangi? Aladisi atwala ekitundu kino. Ngamba omubaka wa pulezidenti mu kitundu kino. Banne mumukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Omanyi? Ye taata. Ababaka ba pulezidenti obamanyi. Era bo bagira mu suuti. Oba lwaki babeera basobolo lwaki tubeera ku mukolo nga batunula balumemba? Wangi? Babeera balumemba. Anti pulezidenti yabasindise. Nze kakati ono w'okunoomulabazeeko. Mukulu. Oyo ye kansala w'ekitundu kino. Banne mukube mu ngalo ez'amaanyi. Nebaza okuweerera. Taata weebale kusomesa baana. Omulaba akuta omuzindaalo. Ye mukulu. Oyo musawo. Ne mumukubireko mu ngalo omusawo. Ekyamazima ate ono dokita. Akabonero ke mulabyemu ak'enjawulo. Abasawo ono nina babiri. N'aliwa. Omulaba ono omweru oyo ng'ovudde kwakuta omuzindaalo naye ono oyaddako mubuuke. Naye oyazeeko. Bwamwenyamu. Oyo ye musawo Muganda. Bannange mukubireko mu taata. Wangi? Otegeeza ki? Musawo akolera mulago oyo gw'olaba. Ye Muganda yekka gwe tulina mu ddwaliro. Banyabo tusanso balaba. Kale basebo. Mukulika amakubo. Kaisi bulungi. Tusanso balaba basebo. Kale bamuko. Esebo. Tubaniriza makamu. Naffe twesiimye bakubako ebirozo. Owulidde yasoma bwabeera brief. Taata nange neewuunyiza ayise mu bwangu ng'omumpi agwa. Kale nga bwe wayise ngalo nkalu. Ate anaalwawo okutuuka ku ttaka lirimbadde wala. Taata nsaba okkirize bamukonzi gye bakoze. Muko. Nsanyusa okulaba. Muko. Otunula mungambe gabe. Buli omu musimba 5-5. Mukunsenzo balaba. Taata ebirabo nyina. Sumulula taata. Anti twalese kino zibamala. Kino ekibuga omugagga gwe nalese. Y'omu ku basuubuzi abakukunavu mu Buwarabu. Kati ekibuga ky'e Katuumu kyonna kisitudde n'akikuba mu makaago muno. N'akikuba mu makaago muno. Kwe kiri. Abe wange bakumpeera. Akati sooka olinde. Selekita agenda tuwa omudigido. Ogenda kuyimirira wano bw'oti. Banyinaze mulyoke mumbojjero omubali nga muyingira otaatakiriza neerage ng'omwavu ava okugula koota y'ennyama ku buca olutuuka anti bagiteeka mu kaveera akeeru najja ng'agirengezza n'agamba bulijjo bagamba sigula nnyama abewo bakufaanagala wange Isaka Kanuma Masanja Joti usiwe mbali nami Maitalia ni julabo Wangi taata nkubuulira ki sikimanyi taata kimbuulire mukulu abaana bange ababo obulenzi boolaba abo ye taata obwedda baŋŋamba ekigambo kimu nti soka otuule owulire taata nti ki taata nange obwedda mpulira bayita taata konze baana bange bajja taata wabula gwe buli akwata mu ngalo oyisawo n'otwala mu nnyumba era wano wokakasiza abaana bange munswaze mukolanga ekyobodde bulijjo kye nabatendeka ye mukulu nange nsobola okufuna bakamwana nga bawerawerako ng'alina obusobozi ekyo kikulu nnyo kubanga waliwo agudde mu Spice Diana kale baana bange weesootinge agudde mu gaabu ya Spice Diana simayo baana amalako akati selekita olaba waawo Spice Diana bwawovaawo Spice Diana ngoma nnene ate balaba yemabeka kakati banyinaze kona ku luboyi lwosiimye ekyo Katonda kyakugemulidde akakyuse feesi kwogamba mugambe nti mukama bwotogeze sooka omuwe kahaaga kozi waŋŋambye nti ninayo ne memba kwekiri kaakati nno saasira agudde mu kamemba taata wangi
Mwanyira zagudde mu memba anyenyeza mutwe. Anyenyeza mutwe. N'agamba ntaki. Sabyo mampera bane ntambula bambire. Mwana mbrezi. Ara diso umero ngaro. Unagwana ne basa. Selector. Bano bonna boona babaze okubuuza ku bantu bano balina abaabwe. Babaleke badde byamukolo si bya ddala. Ate omwana oyo selector namugambe. Ndiki. Namugamba mwana wange. Abewo okuwengalo. Mama. Etunula y'omuwala yonna yalibadde. Mwanyiraze kakana. Tata wange batutumye bwa babirinze ne mwanyiraze ono omanyi obulungi bwa mugano gejja nako Kyebakoze. Mulaba. Mwanyiraze. Wano nno wentudde nze wakulukuta naye kakati gwe nawe obanga atereeramu. Tosimba olw'okumizigo twayiguliza. Badde manyi muze mu lugo. Tosimba mukono nze anti wentudde wakulukuta. Tata mwanyiraze yayogeza obubonero nze njogeza mmwa. Tata bwakedde wanna wancha. Mpulira bibyo. Mwanyiraze nga bwolaga obubonero bajja tumma emmere. Tata bwe bwakedde obudde emambya emaze okusala. Damu waggulu omulaga emambya ng'esala. Bujja tummisa emmere enjala yeneeruma. Tata obudde bwe bwakedde obwanna wancha ekyamazima ng'emmambya esala. Laga emmambya giwanike mu bbanga ng'esala esala ku ggulu. Emmambya ng'esala. Oba yo tagimanyi. Oyinza okuba ng'olinasooka munnyonnyola emmambya kyeki. Kyekiri ekintu ekimyufu ky'olaba. Ekisala kyekyo akati abitegedde. Obudde bwabadde bwakinywabo nga bukutte ekizikiza mulaga ekizikiza. Nga bukutte ekizikiza. Taata ne tufuluma ne tutandika okweteekateeka. Ne mweteekateeka. Nze ne nnyingira ekinaabiro ntandika okunaaba mulage nga nnaaba. Oba ye tanaaba. Anaaba. Okuba teyanaabye. Alwayo nnyo ne mu kinaabiro. Mulage ng'onaaba. Ne tunaaba taata ne tweteekateeka. Naye anaaba. Munneeteekateeka eyo. Ne tulyoka tugenda mu saluuni ne batuteekateeka. Naye yagenze ebyo kye yasoose ekyo kuba mulaba kyasinga okumanya. Bwekiri taata ekyamazima. Ne tulyoka tusooka tuggyayo ekitabo kyaffe eky'okujjukiza naga ng'obikkula ebitabo. Ne tubikkula mu bitabo byaffe eby'okujjukiza. Taata tujjukire tusobole okukakasa endagiriro gye baatuwa. Laga munnange bajja tumma ebyokunywa bakuwa emmere ekutugaate. Taata ekyamazima nga ebitabo byetukebera tebyabadde bya mulala. Byabadde byakayobyawo. Wanje Kyami wabiri. Onankombe nziro ku mugongo. Oyo nga tatudde walala. Ali wano mu ddumbiizi lyo kuba wano wansi. Ali wano mu ddumbiizi lyo. Eryange lino kuba wano wansi. Wano wenyiri taata nga waali wano. Kubanga bwe tubadde tujja twajjidde ku ndagiriro. Era yatukakasa sooka okakase wano muzi munnange bajja kutugobesa. Taata wano wenyiri mu ddumbiizi lyo nga wasangibwa. Era obukakafu bwonna tubadde nabwo. Ye yabalagiridde. Taata ng'oyo ye yatulagirira n'atugamba mujja kusanga omwami alina ekisa nga kimukulukuta ng'oluguudo. Ekyo kirina abeewo bampe ku ngalo lw'ekisa. Ng'ekisa kikulukuta ng'oluguudo lw'e Kasangati. Amazima. Mu buli kulonda luteekawo avuganya ate era ng'aliisa abantu tiyagaasi n'ekibooko. Era nga bwe lwagenda lwe lwatwala Besigye ne luleeta Bobi Wine. Taata kyekyo wano wennyiri we tuli. Yatukakasa nti tunaaba tuli wano mu ddumbiizi lyo. Nga ye tali mu byalo birala byonna. Aliba mu byalo by'e Makindye Dragayo. Biri wali aha. Mu byalo by'e Makindye. Alibeera awo madirisa zooni. Ogamba madirisa mbadde nga mangosonga wange. Obuyi buli era. Tandika okulingiza. Alibeera kamulingiza. Ng'ali kamulingiza. Laga ng'olingiza. Ng'alingiza. Alingiza oyo nga si mulala yoyo mulage akukomba enziro ku mabega oyo asengeka ensonga ez'abasusize 18 n'okweyongerayo. Taata bwe bamuleeta tujja kuwomerwa omukolo n'embwa yeesigama ennyama. Mwana mulenzi wagi ekyamazima oyo gyali bannange engalo ez'amaanyi. Oweyo soko olindeko. Ye mukulu. Mubadde munyumidde mu byekasana.
Tata bw'osiimira ebyalo by'erwero tata era bw'okkiriza ye mukulu n'osigala ng'okyali awo ye mukulu ojja kuba onyambye buyambi tata poloti tugifuna wano kumpi e Kampala kozi oŋambye onankombe mizero ku mugongo bwekiri naye nina babiri bameka nina babiri tata nina ow'ekyabadaza ne kusaasira ndeetaani bonna bajja ow'okusaasira yakulembera yabakulembera ow'ekyabadaza sirikita ndeetera mwanyinaze ulira engalo newange ero nga mwanyinaze atuuka imutu engalo n'akalulu webale wani mwana wange okoze bulungi okwenyenyako awo kampulira engalo n'akalulu sigida